eno ye alipoota y'embeera y'obudde okuva mu kitongo ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku embeera y'obudde nga tukaaganya wamu ne bannaffe aba UBC omwanjuzi Agnes Nalukwago. Enkuba ekedde kutonya mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi nga n'abamu katono ebalemye okugenda ku mirimu gyabwe, so nga Noro Entebbe tufunye millimeters 36 n'obutundu 5 mu kibuga ekikulu Kampala ne tufuna millimeters 2 n'obutundu 6 olwo ewasigadde nga ebirambikiddwa ku lutimbe. Bwe tulaba ku kifaananyi kya Ssemugenze ekikubiddwa ku Ssemazinga Africa nga bino bino ebifaananyi ebikubibwa mu bwengula, tulaba nti omukubo gw'enkuba gusaasaanidde mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi era nga kino kye kiviiriddeko enkuba ekedde okutonya mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi oluvannyuma omusana ne gwaka ng'egukubakubamu nga n'olweggulo ebitundu ebyo ebya bukiikakkono Bugwanjuba ne Buvanjuba nabyo byafunye enkuba. Tusuubira omusana okwaka ng'egukubakubamu mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi mu biseera eby'okumakya, so ng'ate ebyo bitundu ebyebulungudde ennyanja Nalubaale tubisuubira okufuna enkuba ng'erimu n'okubwatuka okw'eggulu, olwo nno mu nsozi ez'ekabale wajja kufunayo oluwandagirize. Olweggulo tusuubira enkuba okutonya mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi wamu ne Bugumba okutuukira ddala ku Celsius 29 mu bitundu ebyo ebya Kotido, olwo ebitundu ebisigadde Ebbugumu lijja tuukira ddala ku Celsius 28 mu nsozi ez'ekabale lijja tuukira ddala ku Celsius 24. Tusuubira enkuba okutonya mu bibuga nga Lagos, Cairo ne Nairobi, so ng'ate eyo mu Moscow tusuubira obunyogovu era nga n'Ebbugumu lijja tuukira ddala ku Celsius 7. Mu Washington Ebbugumu lijja tuukira ddala ku Celsius 18. N'enkya tulindirire wano ku UBC obudde bwe bumu. Sigadde ndi Agnes Nalukwago, weeraba.